Nze waswa Emmanuel mugamba mutya mwina abantu gobelera ku Ugandan lifestyle mwe balakadde ke muwatu baagala nnyo mbalamusiza mugye baliko mbatumidde Rose Construction zekola ku byakusimba ku 07788847995 waliwo olutalo olwabaluseewo wakati wa Betty Nambooze n'omukulu Balambalugahare bano baali bagenze ku program gyebeeta Barometer ebeera ku NBS TV pano Barometer sheyo ebeerako ab'enjawulo abakugu Balam bwatyo n'afuna omukisa n'akyaziwako tatera nnyo okubeerako naye yakyaziddwako this time ndozanga special guest bw'atuuka Nambooze n'amugamba nti mbadde neewuunyi bamugaye buuza ku bantu mbadde neewuunyiza nti oba nazze kwanika ati sabula ne bamubuuza lukyate n'alaga nti ye nga Betty Nambooze tali supposed kutuula na mukulu Balam ku pane emu boogere ku bintu bya politics jokera omuwa wa government omula wa opposition era omukazi n'amala eddakiika ze nga ttaano ng'akolokota Balam we yamuyitidde yamuyise kigambo ki ekyasanyisiza ennyo abantu anange kigenze yes useful idiot owali bigambo tubawo okuwulirako a useful idiot kyekigambo kyebayise Balam Balugahare ninganna nti akozesebwa gavumenti ya Museveni gy'atamanyi bigendera byayo gy'atamanyi nawe gye binaakoma oba okitegera mwana tonakulwa leero Balam yasirise mu butuufu n'afiringa so small nga bw'okiwulira ku makya nasooka n'akolimawo n'agamba butuufu omukyala n'anvuma ng'abaana bange balaba ensi yonna erikulya ne bafamiry yange mukazi wange n'abasigadde mikwano gyange ba employees bange bonna bali mukunda banga bankolokota bampita idiot oba okitegera mwana tu Balam nakulwa leero yanukudde Nambooze ye namuyise piglet piglet kaba kabizi kato naye yamuyise political piglet n'akivunula ng'agamba nti a political piglet is that person who keeps eating in this and that and that nti Nambooze political piglet atamanyiwa bwagwa leero omuwulira ne mawo enkya n'omusanganiro gwago luli n'omusangane besigye luli yali wa Museveni kati wetwogerera abasembyeyo ali muno ali awo political piglet etamanyi kiki yeetaaga bwe bagiwa nebijanjalo ng'erya ne bagiwa emmonde ng'erya ne bagiwa enkoko ng'erya ne bagiwa ebikuta bya kugambe ninga kyo kiri wano piglet kaba kabizi kato mwana ato omusajja ayise munda kabizi akato political piglet n'agamba nti ye unya abantu ngaabo era n'agamba nti ye businessman ayina sente ze si beega tebamukwatirako omusango gwonna ogulimu okulya enguzi naye ate gundi baze bamukwata mu misango egiwera oba okitegera mu mbeera ez'enjawulo so ye mwana mulenzi Balam bwatyo bw'asobodde okubanga ayanukula Betty Nambooze oba okitegera awe lutuuse oli Betty Nambooze aludde ng'abeera nnyo kantu aludde nnyo ng'abeera ku pane ya Barometer era pane tugimanyi nga ey'abasajja n'abakazi abamanyi wabula omusajja atera okwogera ekigambo kya Samuel Ssekkadde munnaluweero abeera ku success oko yatugamba nti no one has twakisomanga edda ayina ekigambo kyakozesa teri ayina bwannakyemalira kukumanya no one has monopoly on wisdom kigambo kikulu nnyo ekyo nti anyone can come from anywhere n'afuuka omugezi oba okitegeera kati bano abalowooza nti beba political analyst baffe sikitegeeraawo yamuzzeeko n'amukolokota bada so politics buli omu akolera mbulubuto lwe Balam akolera kufuna famire kubeera bulungi ogenda okwesanga nono bukyabugaga kyayina buki kyafunye atifunye ku gavumenti gyakolokota oba okitegeera so fe abasigala tubeerawo okulaba buki bulabi nze bwasi Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera